Enkooko za Namutala tezidduukirirwa atali wa lubuulwe, naye onookimanyi otya nno ti mu nkyamu mwe muva engolokofu nga tewettanidde. Jjukira bulijjo obubulwajje busembeza emmandwa ku lubu, entaaja naye esemberera ekiwowongole. Wabula nga sinnawulira na ku byampulunsale w'amatu ayambalira amayembe kansooke nkasuke yeeyo ekizoŋŋoma mu kayiggwa ng'ababuuzaako nti mutya nno. N'enkabaggwa etempeefu, omanyi munnange obungi bw'emmandwa si bulaguzi ng'omanya bamuloze katawaano. Sijja kubanga eyeesenza mu kiwonvu ntuuke n'okubeera nti ate eddenge bwe linyaanyaagira nze siriwulira, abange abadde asitunkana ng'obugenyi obuliko embwa ng'okutte enkolokolo ogenda okwerula eggwero oyolekeza olutaama mwana tutta ku bigere. Obwesunaasuna buveeko, leka bweri omuguju naawe abadde atindiika agaziisu mu kyaliko leka onootindiika olundi. Yenze musisi bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyogovu atalina mazzi talya saava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa olulimi Oluganda mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomera enyeera enyumira abantu okwetoloola Ssennyendo Nabulamu. Kale bino biringa by'amagezi ga katotto gamutuuza ku kitowoolo, nange nsinzidde wano ku ggwagi nkindikira oluwayo kubanga ate Kawanko akindikira mpuuwa ku mutaliko. Abange njolekeddwa ebirungo by'enkuba ennyolerezi siirinde kawotowoto. Ekyo nno kiwoleka lwatu nti omukulu ow'essimbo kirina kuba kibbo anti olukijjamu emmere nga kidde mabega nga kitula ku bukulu. Awo nno we mbagambira nange nti Kadooni tabunira nga tannakuuka kitengejjo.